muganda waffe era comrade munaffe Eddie Mutwe yawambiddwa emukono yabadde alina activity ya foot soldier munaffe gyebadde agenzeeko olwavuddeyo ne baleeta drone empitirivu ennyo baleese drone eziweddala kumpi ezisukka ne drone 8 ne bamusalako nga kuliko n'obwa pikipiki obwa poliisi obw'enjawulo ne bateekawo embeera yonna nga balinga kumpi abazze okukwata nalukalala. Era twagala okuvumirira ne sekuvumirira yenna ekiwamba abantu. Abapoliisi n'ab'amagye mukozesebwa okuwamba abantu ne muvaayo ne mwegaana. Tulabye poliisi olwaleero mu press conference yaayo olwaleero muva kugiraba ssaawa zino ne bavaayo ne beegaana nti bo tebannakwata ku Eddie Mutwe naye ng'ate embuto zizimbye nga ziragira ddala nti mwe mwalidde ensangi. Mwawambye ne mukuba mwakubye Eddie Mutwe baataddewo emmotoka nnyingi nnyo za drone ez'enjawulo ne bagaana abantu okukwata vidiyo yonna wadde n'akatambi konna ne bakola effujjo lyonna eriteetaagisa. Olumala ne bavaayo ne bagamba ffe tetubimanyiiko era tetunaba kubikolako. Naye ng'olabira ddala omuntu eyeegaana ng'abanga akaana akata akaganze sinnaba kunoona ku ssukaali naye nga ssukaali akajjudde ku mimwa. Eyo ye poliisi ya Uganda emenya amateeka. N'ekigambo poliisi tekirina kubanga kibayitibwa kubano bamenyi b'amateeka bano bannansiko era abaviira ddala nga batta abantu abawera ddala kumpi 50,000 n'akakadde. Kati ssaawa za leero abandi badde bakuuma emirembe kati bali mu kuwamba abantu na kukuba abantu kutta abantu. Twagala okumanya Eddie Mutwe aliwa. Muleete Eddie Mutwe. Twagala Eddie Mutwe wonna waali mukimanyi oyo yakuliramu security ya president waffe ye civilian akuma president waffe epesa lyemunyize mmwe abeeyita ab'okwerinda ng'ate mutabangula emirembe. Mukimanyi nti epesa lyemunyize erya Eddie Mutwe ku mulundi guno temugenda kubanga muddamu mukubanga mubadde mumukuba luli eri era muyinza n'okuba mwablokinze activity yaffe nga mukimanyi ki ekiddako. Mutuwe Eddie Mutwe oba si kyo abavubuka bajja kuyimuka. Abavubuka bajja kuyimuka kubanga mutukoze buli kimu mulowooza ffe tuli basse kibotte. Mulowooza ffe tetutegeera naye abavubuka bagenda kuyimirira kuba tubaawo tunambalingamu abasirikale tusirika busirisi n'essaawa egenda kutuuka nga tokyasobola kuwamba muntu yenna gwe owa poliisi gwe bakozesa eyo. Ate mukimanye bwe muwamba ne mutta abantu nammwe mujja kulebwako ebintu bye bimu kuba yenna alitta munne n'ekiso naawe ojja kufa kitala. Of National Unity Platform, thank you the media for giving us this opportunity to spread this message out there. I'm Maria Ledokwaska Natabi, the Deputy Secretary for Youth in charge of Eastern Uganda, and I am among the organizers and the people who organized to call and sensitize young people about the youth protest vote. On the 25th this month, that was last week on Friday, Electoral Commission started displaying village youth registers in the different villages of this country in Uganda in preparation for nomination of the village youth council committees, which are going to be on 2nd to 10th June. So as a party, a fully registered political party preparing for ourselves for these elections, we decided to launch the youth protest vote by calling all young people in this country to sensitize them about this election. You all know that this is the role of Electoral Commission, to sensitize young people about this election. Electoral Commission has not done its job. And as political parties, we are coming to help in so that young people know the importance of participating in these elections. And that is why we launched the youth protest. We wanted to launch the youth protest vote today. Unfortunately, the police has stopped this event today, which is a legal event, and we condemn police because it is supposed to keep law and order, but it is actually abusing the law by stopping this launch that was happening today. In this election, we are trying to call all young people to go in
their villages and confirm their votabilities in the village youth councils, and also prepare to stand or contest from 2nd to 10th, and also prepare for the election which will be happening on 17th June. However, electoral police has not given us that opportunity. I am therefore calling upon all the young people that the police and government entities is not going to give us space to protect ourselves or to fight for our own rights. This is the reason as to why we are calling all these elections a protest vote. We are protesting against the silence of leaders who are not coming out to talk about the discrimination police is using against us. We as young people are protesting against the silence of leaders who see young people kidnapped and tortured each and every day, but they are silent and these issues are not being brought to the front. The youth protest vote is one way to tell the leaders that you are not looking at our needs as young people. The unemployment rate is extremely high. The people who are suffering because they've gone out of the country to search for greener pastures, and our youth MPs, our National Youth Council is silent. We are protesting against all that, and we are going to start with that protest in the youth elections, which are starting this month. We are starting next month, but you have to first check your votability which started on 25th, and it will be ending on the 8th April. Thank you very much. Ganza kulemberamu abavubuka mu kibiina kya National Unity Platform wamu n'ekisinde kya People Power Mpendo Bendera ya Buganda wamu ne bakulembeze bannange olukiiko olukulu olw'abavubuka mu kibiina kya National Unity Platform okuva mu mwezi ogwokubiri tubadde tutambula nga tugezaako okusomesa abantu oba okuzuukusa bannayuganda ku bululu buno bwe basinga okweka bwaliise oba special interest groups omuli abavubuka abaliko obulemu abakadde n'abalala. Era omulimu ogwo tugukoze okutabaala Uganda yonna. Twesanze nga kya mugaso okufunayo olukuŋŋaana olwawamu era nga lwe tubadde tugenda okuba nalwo olunaku olwaleero ng'ennaku z'omwezi 28 omwezi gwa kuna ku kitebe kyaffe wali e Kavule. Era lubadde lugenda kwetabwamu abavubuka ab'enjawulo okuva mu bitundu eby'eggwanga. Naye twabadde disappointed bwe tuzuukuse ku makya okugenda okutuuka ku ofiisi yaffe ekitebe kya NUP we kiriwo mu mateeka ate n'enteekateeka gye tuli mu kkola ey'akalulu k'abavubuka already officially akakiiko k'ebyokulonda kagitadde wabweru, so tewali kye tubadde tugenda kukola nga kimenya amateeka. Tubadde tugoberera ntambula oba nteekateeka ya bintu ey'akakiiko k'ebyokulonda. N'ekyo tumazeemu amaanyi okukeera ng'omulundi abavubuka lwe bafunye omukisa, kubanga abavubuka mu bukulembeze bwa Uganda tebafuna nnyo mukisa kwogera biki ebibaluma oba ebibasoomooza, ng'engeri gye basobola okuyitamu yeno yokka omuli akalulu kabwe ke babadde bagenda okwetabamu babadde bazzeeko wamu bongere okumanyisibwa. Ate n'ekirala tugezeeko officially okuta entambula y'emirimu gyaffe oba emirimu gyaffe obalambika gigenda kutambula gitya mu kalulu kano akasembedde kabulako weeks ntono nnyo, naye n'eddoboozi eryo ettono kitumazeemu nnyo amaanyi nti era abavubuka ekkubo eryo nayo lizibikiddwa. Babadde bavuddeyo mu mirembe ate nga tusuubira bye tukola birambikibwa akakiiko ka byakulonda, kubanga akakiiko k'ebyokulonda bodda mu ssemateeka waffe akawaayiro ak'enkaagamu kagamba nti akakiiko k'ebyokulonda kalina okuteekawo process y'okulonda ng'eri free and fair eri abannayuganda bonna. Kati baba basobola okukola ku kino eri abavubuka ate nga be bangi mu ggwanga ate nga be basinga obutafiibwako ate baganda baffe abalala, oba batusiigira ekifaananyi ekibi ekyakalu ke tugendamu mu maaso. So kantwale omukisa guno okugatta eddoboozi ku bannange ku maloboozi ga bannange nti tukondeeminga ekibadde olunaku olwaleero era tusaba gwe mulundi oguba gusembayo. Tetwagala bagambe nti abavubuka tetuli bampisa, kubanga bagamba bw'onyigiriza ennyindo gireeta omusaayi. Tubadde twagala tubeere bantu ba mirembe naddala mu kalu ke tugendamu. So kantwale n'omukisa guno koola abavubuka mwenna gye muli mu bitundu by'eggwanga. Guno gwe mukisa gwe mulina okuvaayo mwogere
mu ddoboozi lyammwe ery'omwanguka, so muveeyo temwetiiririra mubeere bagumu. Kyemukola tekimenya mateeka, muveeyo mujje mwesimbewo, ate nammwe abatagenda kwesimbawo mulonde bannammwe. Just mpozi mu bufunze abavubuka tuyinza obutafuna mukisa, be tutafune mukisa kutuukako beera ambassador mu kitundu kyo. Buli kyalo kya Uganda kyonna twagalako olukiiko lw'abavubuka ebifo abantu 9 nga muno mugenda kubeeramu ssentebe wammwe, kubeereko amyuka ssentebe, kubeereko akwasaganya ensonga z'abawala, kubeereko ow'ebyensimbi wammwe, kubeereko ow'amawulire wammwe, kubeereko akulira ebyemizannyo n'ebyobuwangwa, kubeereko ow'abakozi, kubeereko n'omuwandiisi wammwe. So mwekolemu omulimu gye tunaaba tutatuuse mutuukeeyo mubeere mpozi kulina okubeerako n'ow'abayizi ate ng'alina okubeera ng'asoma. Buli omu gy'oli beera ambassador, fuuka omukulembeze ku kyalo kyo nga mukama wange Honorable Zaake bw'ayogedde nti poliisi tegenda kusobola kutuuka mu byalo byonna. Kati okugeza wano mu Buganda nyinawo ebyalo 1,986 tebagenda kubeera mu byalo ebyo byonna. Mubeereeyo ate ne President yatugambye tuzimbe eggaali, mwekolemu security, tebagenda tutuukako oba banaasalawo tutuukako mu ngeri emenya amateeka. Naffe tugenda siiwuka empisa, naye baba bagenda kujja mu bukkakkamu, tugenda kubeera bakkakkamu kubanga tuli bantu abagondera amateeka. Neyanzanyo.